It is the final channel being the no. But the guard wa Bobby Wine atomedwa na menyeka echigere. Na bechigere kuguru okuguru wano wansika kongovule. But the guard yo mulala owa Bobby Wine na yatomedwa. Oluvanyuma lw'okubeeranga Frank e Francis naye nga bali bamukazaako lya Frank Senteza. Ye Francis Senteza nga bamukazaako lya Frank mu People Power yatomerwa okunyonyola kati kubadde kungi. Waliwo munnamawulire Kanale Mugume yagenze n'akola okunoonyereza. Kanale Mugume munnamawulire wa NBS atera nnyo okukola ngiyite investigation. Investigative journalism eyo wabadde w'ekintu agende ku sini asobole okukakasa ddala ki ekyaliwo. Ekigambibwa story eno babadde baginyonyola in two ways. Kigambibwa bwe baali baleeta omwana ono mu ddwaliro Ashraf yakubwa tiya gas ku mutwe, nakugambye teryali sasi yali tiya gas. Yakubwa tiya gas ku mutwe. Baali baagala okugezaako kiryalinga ekkubo emmotoka ziyitewo. Nga bada ivati ngoba Bobby Wine ayitewa. Frank anava ku mmotoka bakanyama kwe baali. Afuba okulaba nga ayerula ekkubo. Abadde balaba Bobby Wine nga atambula. Frank yabadde akulembera maaso okugula ekkubo. Muwobola babu video obu. So ayerule kubo. Emmotoka eyitawo basimbula. Agezaako okulinnya. Akuba misstep, chitegeza agwa. Okunyonyola kwa report we kugamba. I wasn't there. Chitegeza agwa. Wabula wagwa. Nti waliwo emmotoka ya maje patrol ya mitare police. Yali edukira ku misinde emizibu. Emukuba. Emukuba. So, mwuku nyonyola kuno okwa investigative journalism. Chita vikange yali accident. Wabula ataba mubagamba. Yali agudde ku mabbali emmotoka n'emulumba yo ne bagadi omutwe nga asituka. Kati bidi yao bebuzabuza. Buli omu aina kyagamba. Wolaba ku UBC. UBC ate yegamba. Si motoka ya military ya mukuba. Wabula waliwe motoka ya mukuba. Zona investigations. Na yenze sigala nkugamba. Nti mu investigations ezo. Tetuli manya kituufu. Olw'ensonga wano mu Uganda namwe mukimanyi. Wabera wakabenje nga waliwo omuntu omu. Na ye eyasembye yo kujaga akabenje kamaze sawa yanyonyola munnamawulire nga ebyatandise. Ze nabadde nyimiridde nga ndaba biki ogenda mubuuza nga ate abafudde bakazi oba muvubuka. Yoyo nange gundi ye yangambye. Ekitegeeza nani lowoozezza nti security cameras bazisimba ku highways ez'enjawulo. Hawe busega tewasobola kubanga tewali ze security cameras. Zandivuddeyo ne tulaba ddala ki ekyagenda maaso. Kubanzi sekiririza mu bintu by'abana Uganda nga bakunyonyola. Abana Uganda bamanyi bintu bingi nnyo naye ate okunyonyola. Ndowooza engeri gye baakulira ennyo mu kyalo omanyi omukyalo alagirira. Genda wali wammanga w'omala ojasanga omuti guyiteko. Kati n'akubuulira ebintu nga mukaaga ate w'obiyitako kirire bw'oti noga. Omulano nasimbola kigere. Genda bw'oti. Bwona oduka ojja kulaba ekivukubo ekyambuka. Bwona ova ku kyambuka odde ku kikirira. Kati n'ogamba okwambuka kwe kuliwa okwambuka n'oziza kwambuka lusozi. Ekikirira ekyambuka owete bw'oti ojja kusanga ennyumba eya bbulu kati eyo giyiteko. Sijakulagirira. Eya bbulu w'ogiyitako ate odde Abannayuganda webatyo wetunyonyola oba tulagirira tutya. Kati investigative journalism eno eri so quick bw'eti. Tosobola kukola investigative journalism based on ahia eyewitnesses. Awo nkakasa abo bonna abaayogedde. It is not. Kyogere ntya. Abaayogedde mwenna. I don't believe that they were there at the scene. Ng'ekintu ekino kibaawo. Ebiseera ebisinga. Abantu ababeerawo ku stage butale biki. Wabeerawo ekijja baga. Kanveewo bajja bangi. Kati ssebo bo bannyonnyodde batya. Fetukolera wano. Twabadde tuyimiridde nga tulaba. Ebiseera ebisinga. Okunyonyola kusobola okuba okuzibu. Naye kitalo nnyo ekya Frank. Kitalo nnyo ekya Frank. Frank yalumya abantu. Frank yatandise ne. Yavuddeko ne hashtag. Ya Ugandan Lives Matter. Hii bantu bangi nno. Abafudde mu kampeyini zino.
ogata kubali atano momo kaga haba kubwa muna kwebili ezo kwe kalakasa abaze bafuna obubenje obwenja bulo abaze bafuna obutabanguko nga police egezaako okugumbula opposition abantu bagamba nnyo naye nga mwogera nnyo biki tulabyeko police mu butambi obumu ngewerekera abenyaremu era tewaba buzibu tewaba buzibu ngebawerekera ndoozo omutima ogwo gwe gumu weyandikozesezza okuwerekera bano ngaba amutambula ku layini mujjudde kkubo munde ku sayidi emu ate namwe bagamba okudda ku sayidi emu muwulire munde ku sayidi emu okitegeera because waliwo omuntu ali ku kkubo eryo nga ye tali mu politics oba ontegedde waliwo omuntu ali mu kkubo nga tali ku politics waliwo omuntu ali ku kkubo ayina omulwadde waliwo omuntu ali mu kkubo agenda kutula ddiiru ye essaawa zimuyitako so mudde ku sayidi emu mulagwe okwagala eryo kandidati wamwe nsobola oyimirira ku kkubo n'omuwubira nsobolira ku kkubo n'okubamu akalulu n'oyimba kiri oke naye mugezeeko ogondera amateeka because w'ogondera amateeka kisobokera ddala okutuuka mu Uganda gy'oyagala okwenyumirizaamu kisoboka waliwo amaanyi agasoboka ag'omuntu ng'akalulu ko ke gayiseewo waliwo amaanyi nga go ga Katonda twagamulekera Katonda gagamaanyi ga Katonda Katonda asobola n'okukyusa ebivudde mu kalulu Katonda ebivudde mu kalulu bisobola okukyuka ku lw'amaanyi ga Katonda so mwe wakakamu kasito osigala ku nsonga nti akalulu kookalina akalulu koono malo kalonda fuba nnyo okulaba nga bakabala bakalangirire nkakasa buli ayagala enkyukakyuka akalulu kwe banaakalonda ne bakabala nga ddala okalonze mu bungi bajja kalangirira oba okitegeera kyenyinza okugamba it is the final channel be in the know ndowooza kanyongereku kano waliwo ka video kano akazze ng'alina ofisa gw'agamba if you are disciplined your salary will depend on your discipline Katumba ye amanyi alina okuwangula era atandise okusuubisa ba DPC abamu ebifo oba omusaala ogw'enjawulo senga bakuuma empisa kati nno b'ofiisa mukuuma empisa mukuuma empisa naffe Katumba abakulipootingako ndowooza wanditusuubiza nga woyingira wali ng'otutwala ku media center nkugamba bano baakola nnyo so nabo Katumba oye kyenyinza okugamba it is the final channel naabayo n'obudde nga mbakubamu engoma emba sirina budde era sijja bakuba ngoma nkyakujjukiza by the way mu vidiyo nkyabwetaaga osobola okumpereza ka vidiyo enamba osobola okunoonya ku fulaya eya PFS Give a Smile Project ndi wano ndowooza njongereyo sijongerayo ebintu bikyansobedde nange munnaayi 2020 akyansobedde 2021 ono naye sinnamutegeera kati simanyi nja kuba mbabuulira naye for now I'm out otooba nnyo nayo ojja kukikuba ojja kukikola kakasa bajja kwewuunya nanti kiba kirooto kyenva nkugamba nti kyolaba ng'ekirooto can come to reality cause tola melako you were granted the victory kyolaba ng'ekirooto can come to reality Castle and la call you were granted the victory Nakera kumachane dandi kakapira nakachanga nyera mugolo ne basoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Yango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwatayo omubanda kati ali mu parliament atesa mbuza nyoyo Obichakulanyi Ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira mezaida wo ye ya Rwanda wo South Africa yamala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba ku boda sisto tunda kadala wano mu kibuga kesisi eba yilibya na yero ekiriba ya kwaseri ne supermarket olizikola chola wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza akayanzi ko nakuja kumulamwa Chola mange chiloto can come to reality Bajana kuito mularu Castole melako
Oja wangula Kumana so mango tambu zevi gere Doku wa musubi kubanange na chikola Kungudoko na tambu lirambita konevu Gasasula peni chovola wana wangula Mu Uganda temwali mumidali Akiba yanduka ya tisa na wazungu Yakula wekube rireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Ida mindada oyo ya chikuba Waliwe vya musoba kevi muya vikola Enyonji ya zibusa satellite ya zima business ya zima Liza banansi katifetu kola Dokita mafiru kuia oyo ye hero Yarwanyi sebola teyatiri za bandube Wachidyo kufira kudyute Osadja wakadonda Teye kalakasa Kanaka imba kako single mother atobana habana Bajaja mwebale kulera basukuru Abasomesa mwebale kusomesa kwanga Abafuza bateri antama nebatese za bandubye babatuma Banandini abatuliowe mioyo Memutu yambo tukilize biroto bino anti Chula wange chimoto can come to reality Olimu wanguzi Kastole melako You were granted the victory Chisoboka Chula wange chimoto can come to reality Uruna kumoja chikuwa Kastole melako You were granted the victory Anti Muganda wange vamu siba kapapula Olumu kafuna na yoku singa kakuba Koze samanyi vamu vya chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nzenda bide nakumu wapu kamingi Olinya ku stage na yete basa sula Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day Nja kungula Kanaka imba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo olumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signing a cheque Mama yanjigirizo kola Jeja yambo bukumi inkiriza no wenkanya Bwemi gata gata mwa president ngonde la kati nemete kumaiki nsomesa nkutabira Chula wange chiloto can come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba te mwisende Nsewe kule mye Chula wange chiloto can come to reality Nemono katufuga Kastole melako Matu itaku mikolo jawe Wamala netuchikuba